Ssaabasajja Kabaka, empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II atuuse mu lubiri lwe olw'enkoni mu ssaza Buddu. Mu kweteekerateekera amatikkira ag'emyaka 28 agana akwatibwa olunaku lw'enkya. Maasomoogi mu lugendo luno okutuuka e Buddu abadde awuubira ku bantu be ababadde bamulindiridde ku nguudo zonna. Omusasi waffe Kanwagi Bazuwane ali mu lubiri enkoni katuwe ebisingawo. Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II atuuse mirembe mu lubirire olw'enkoni ku ssaawa zibadde 11 dakiika 31 ez'akawungeezi ka leero. Nnyinimu ayaniriziddwa omwami we amulawulirako essaza Buddu, Pookino Jude Muleke, oluvannyuma n'ayolekera butereevu mu lubirirwe. Mu kusooka ebyentambula bisannyaladde ku luguudo oluva e Masaka okudda mu disitulikiti y'Rwengo awali olubiri lwa Beene olwannasiisi w'omuntu abadde ku makubo ng'alindiridde empologoma ya Buganda. Abantu babadde bangi nnyo ddala nga balindiridde omutanda okuva ku makya n'okutuusa akawungeezi ka leero. Abantu b'omutanda obwedda bayimba ennyimba n'okumusuusuuta. Muzzukulu wa Daudi Chwa Bukajumbe onaku olw'enkya wakwetaba ku mikolo egy'amatikkira nga bwe giweze emyaka 28 ng'alamula Obuganda. Kula kya Basafama ze Kanwagi Bazuwane enkoni mu Buddu. Ssentebe w'enteekateeka matikkira era omuwanika wa Buganda Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti enteekateeka zonna ziwedde era omutanda akalidde mu lubiri enkoni. Tusanze ebintu byonna biwedde nga tulinda bulungi nkya kubeera ku mukolo okujjukira amatikkira ga Beene. Ekiwu kiwedde, weema weziri, emizindaalo zonna zi screen n'ebyokwerinda buli kimu weekiri n'ebirabo Ssaabasajja by'anaasiima yonaasibifuuka amafuta bituuse. Tewali kisigalidde, ate ne wenyogera kati Ssaabasajja atuuse mu lubiri olw'enkoni. Era abadde ajja emirundi esatu asiimye okuva mu mmotoka n'atambula nga walamusa ku bantu be mu kkubo. Ali mu mbeera nnungi era tulindira lwanja lwokka. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti ekiro kino baakutongoza obusiki obw'amatikkira ag'empologoma obugenda okukolebwa mu mbeera ey'ekinnassaayansi era kyabbasa okuyitamu mu mutakuzi w'emiziki Mbazira Tone waakukulemberamu baddijja ab'omutawaana abakyabbasa okubira abantu ba Buganda omuziki so nga ne BBS Terefayina naye embeera y'emu y'eneebaayo. Tugenda kugulawo akasiki ku BBS Terefayina ne ku CBS. Abantu ba Beene gye bali mu madiro gaabwe maka babibye ku galiba enjole nga beetegekera olunaku lw'enkya bonna banaabeera ku Terefayina ne ku CBS ne ku TV endala ne ziredio endala ne ku mutimbagano nga we bigenda mu maaso. Mukama atukoze bulungi, buli kimu kitambudde bulungi. Kubiriza abantu ba Buganda ne Bannayuganda bonna enkya tuzinabeera ssaawa nnya banga oli ku leediyo yo kukyabbasa obanga oli ku Terefayina yo nga olaba ebigenda mu maaso. Mu mbeera eno n'obubaka obuyuzaayuza Ssaabasajja Kabaka ku matikkira ago ag'emyaka 28 bweyongedde era olukiiko olufuzi olwa laadiyo kyabbasa nabwo oluweereza obubaka obuyozaayoza Kalema Kansinjo. Obubaka busoma nti olukiiko olufuzi olwa laadiyo ya Buganda kyabbasa luyozaayoza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku myaka 28 ng'otudde ku nnamulondo ya bajjajjaabo olamula Obuganda yogayoga nnyo Ssaabasajja Kabaka. Twenyumiririza nnyo mu bukulembeze bwo Ayi Beene obujjudde amagezi, obuyiiya, okutetenkanya, obwesimbu, obumalirivu n'okufaayo era n'okulumirirwa abantu bo. Tukwebaza nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka olw'enkulaakulana ey'omugundu egundidde nnyo era eganyudde nnyo abantu ba Buganda etuukiddwako wansi w'obukulembeze bwo. Laadiyo kyabbasa lyerimu ku matoffaali ag'enkulaakulana amangi era ag'omugundu agateereddwawo ku mulembe gwo era agavuddemu ebibala nfaafa ebikyusiza embeera n'obulamu bw'abantu bo okwetooloola ensi yonna. Magulu Nyondo, tukwebaza mwaka ensusu olw'okuteesa obulungi n'otandikawo laadiyo yo kyabbasa efuuse namuziga ow'enkulaakulana n'okuwa aba n'okutuwa omukisa ogugirungamya. Kyasanyu nnyo okulaba ng'eno Obuganda bujaguza okutuuka ku matikkira aga 28 ate laadiyo ya Ssaabasajja Kyabbasa Fama naye ejaguza emyaka 25 ng'eweereza Obuganda.
tuyozayoza nnyo banyini migabo mu Kyabasa abakulemberwa mu government ya Ssaabasajja abawuliriza ba Kyabasa abalangira ku Kyabasa abaweereza ku Kyabasa mikwano gya CBS n'Obuganda bonna olw'okutuuka ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi ogwa 28. Tusaba Katonda ayongere Ssaabasajja Kabaka amagezi n'obulamu obulungi amusobozesa okugenda mu maaso ng'alamula Obuganda n'obuwanguzi emyaka mingi egijja. Wangala nyo ayi Ssaabasajja Kabaka. Nasako mukono Mathias Katamba, sentebi wa bodi ya Kyabasa. Ebyo nga biri bityo kooti enkulu mu Kampala eyisizza ekiragiro ekyekiseera ekiyimiriza omuntu yenna okuddamu okusaalimbira ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka erisangibwa ku kyalo Maganjo Beach Mbejja Kawempe Jinja Mauno. Omumyuka wa registra wa kooti enkulu ewulira emisango egyenkaayana ku ttaka Erias Kakooza nga yeesigama ku mpaaba eyaweebwayo Kizito Bashir Juma. Kinakikoze nga yeesigama ku mpaaba eyaweebwayo Kizito Bashir Juma ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Kizito Bashir Juma ng'era yavunaanyizibwa ku nzirukanya emirimu mu kitongole ekya Buganda Land Board mu musango guno amatiza kooti nti ennamula eyaweebwa kooti yali yakiwunjukira kwe kusaba kooti emirize buli kimu okutuusa ng'omusango gwonna gusonjoddwa. Mu kirayiro kyakubye Kizito Bashir akakasizza nti Ssaabasajja Kabaka yennyini ttaka eryo era ettaka eryo likuumibwa nga lya nnono teryayina buyinza kulitunda. Ettaka lino likayanirwa omusajja Galiwango era ono yeewaddeko n'obujulizi nti yabadde agezaako okusengula abaweereza ba Kabaka abali ku ttaka eryo ng'alumiriza nti yaligulako Emmanuel Kimbugwe ow'omutuba gwa Kaweesa mutabani wa Ssekabaka Kiggala. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta ati Buhaburwa Museveni atagurudde ku muggalo ogw'ennaku 42 oluvannyuma lw'omuwendo ogw'abantu abazuulwa mu COVID-19 mu Uganda okukenderako nga kaakana abantu bakkiriziddwa okuddamu okutambula newankubadde ng'obukwakulizo weebuli. Mu kwogerako eri eggwanga mu kiro kya leero Pulezidenti Yoweri Museveni agambye nti omuggalo ogw'ennaku 42 gukoze ky'amaanyi okutangira ekirwadde kya COVID okusaasaana okuva ku bitundu 18 okutuuka ku bitundu 8 ku buli 10 kaakano. Mwami Tibuhaburwa akiriza nti entambula ey'obwannannyini eddemu nga emmotoka ez'obwannannyini zikirizibwa okutambuza abantu basatu nga kwe kuli ne ddereeva ate entambula ey'olukale ekiriziddwa okuddamu naye nga eyina kutandika ku bbalaza ya ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi bbiri naye nga eyina ku buli muntu asaabalira buli mmotoka ey'olukale eyina okusaabaza ekitundu kimu kya kubiri ku muwendo gw'abantu gw'eyina okutwala. Wabula agambye nti amasomero gonna gayina okusigala nga maggale okutuusa ng'abayizi bagemeddwa ekirwadde kya COVID-19 n'alagira minisitule y'ebyenjigiriza n'ey'ebyobulamu zikwatagane mu bwangu zikaanye ku nsonga eyo. We remain closed until sufficient vaccination of the eligible population and children aged 12 to 18 years old has taken place. The Minister of Education and Sports and National Council for Higher Education and the Minister of Health should meet and plan for the possibility of a safe reopening of medical schools. Because medical schools, we are looking at them as also health workers because they work in hospitals. So we are thinking of giving them a special arrangement. Learning should continue virtually. Minister of Education and Sports will provide learning materials to learners. President Museveni annyonnyodde nti abantu abagenda okuziika tebalina kusukka 20. Embaga n'emikolo emirala tegirina kubaako bantu bangi so ng'agoba amasinzizo gasigaddeyo ku muggalo okumala ebbanga lya nnaku 6. Emizannyo era eby'emizannyo bikiriziddwa okuddamu naye mu bisaawe temulina kubamu bawagizi so ng'emizannyo egikolerwa munda mu bizimbe teginnaba kukkirizibwa. Bannakatemba n'abayimbi balagiddwa okusigala ng'ebivvulu babikolera ku mitimbagano okumala ennaku 42 so nga saluuni ne restoranti ziragiddwa okuggulawo wakati mu bukwakulizo obw'amaanyi. Sauna, steam bath, ebbaala n'ebirala bisigadde bikyali ku muggalo so nga ekikuubo mu Kampala kikiriziddwa okuggulawo wakati mu bukwakulizo obw'amaanyi ng'abantu tebalina kukungaana nnyo nga ne bukiyosiki bwonna obuli mu kikuubo bulagiddwa busengulwewo. Agedi shopping mall n'ebizimbe birala ebyobusubuzi biguddwawo mu bukwakulizo obw'amaanyi.
President Museveni agamye nti amateeka era ekiragiro kya kafiyu kisigaddewo okuva ku ssaawa emu eyakawungeezi okutuuka ku ssaawa 11 n'ekitundu ez'okunkya, ate baba boda boda baakukola okutuuka ku ssaawa 12 ez'akawungeezi nga bakkiriziddwa okuweekayo waakiri omusaabaze omu yekka singa bagoberera amateeka. Mu mbeera eno ababooda booda tebakkirizibwa kutikka basaabaze nga tebambadde masiki, era teri wa booda booda akkirizibwa kusuuka musaabaze omu. Mwami Museveni alabudde bannayuganda bakole ennyo n'okugondera ebiragiro bya COVID kiyambeko embeera eya COVID-19 okutangira omuyaga gwakyo ogw'omulundi ogw'okusatu oguyinza okusaanyawo abantu abawirako. Agamye nti bannassaayansi baakuno bakola ekisoboka okuvumbula eddagala erikoleddwa ku butaka okutangira olumbulege lwa COVID mbannansi. Werutuukidde leero ng'abantu 93,675 bakazuulwamu COVID-19, nga ku bano 81,095 bajjanjabiddwa ne bawona, ate ng'abaakafa bali 2,661 nga n'abali mu malwaliro ku bitanda bali 2,200. Kamalabye ne wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Kabaka babeere bavumu, bakozi era n'okwagaliza abalala baleke omukululo mu nsi. Bino Katikkiro abyogeredde Buziga maka g'omugenzi Abe Sseguya gw'ayogeddeko nti abadde mukozi nnyo. Katikkiro agambye nti omugenzi Abe Sseguya abadde mukwano gwe era n'asaba abaana b'omugenzi batwale ekyokulabirako kya kitaabwe. Tubadde ffenna mu Bwasseruganda emyaka mingi nnyo, abadde musajja nga akakaalukana nnyo nga takkiriza kufeeba, era abadde n'ebimusoomooza bingi fannako n'abantu abalala. Naye mu mbeera zonna Sseguya nga akakaalukana ng'atetenkanya okweyimirizaawo n'abantu be, era nnyinza okugamba obukakaalukanyi bwe n'obutetenkanya ssomo ffenna gye tuli. Ekyokubiri ekisa n'okwagala banne, era ne tukuŋŋaanira Sseguya aba tannatuuka muba tumulanga kuseka, naye bwaviirawo mu mbeera zonna n'ebizibu ebingi ennyo byabaddemu, ayina abaana abo abalwadde, naye nga tabeerawo ng'asinda ebizibu bye, ng'abeera musanyufu nnyo, era nga omuntu yenna ayinza okumwogerako ayinza okukubuulira Sseguya bw'abadde atuleetera essanyu. Kwegamba obulamu buno bwe tubeeramu, abantu ab'engeri ng'eyo tubeetaaga nnyo. Omanya nti bwe nnaagenda nanto nga Sseguya waali nja kukomawo nga nteewulukuse, naye n'okwagala abantu Sseguya toyinza kufuna kizibu kyonna kyonna n'atabeerawo oba ekyessanyu. Kale tufiiriddwa nnyo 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 naye ffenna tugumye. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibuuzo mu ggwanga ekya UNEB kiremedde ebibuuzo by'abayizi 12,292 abaatula ebibuuzo bya siniya ey'okuna eby'omwaka oguwedde, ng'abayizi bano banoonyerezebwako ku bigambibwa nti babbirira ebibuuzo. Okuyambibwako abasomesa, abayizi okugenda n'obusasi, abayizi abamu okuyamba abalala okubakoppera n'okukoppera ku bannaabwe abanafu, n'abamu okutuulira abalala by'emu ku binokoddwayo nti bwe bukodyo bwolesebwa ensangi zino mu kukopperera okw'ebibuuzo eby'akamalirizo. UNEB egamba nti ku mulundi guno omuwendo gw'abayizi abateeberezebwa okwenyigiramu kubba ebibuuzo mutono bw'ogeraageranya ne bwe gwali mu 2019 nga ku olwo baali abayizi 18,825. Ministro y'ebyenjigiriza n'ekitongole ekya UNEB olwaleero bafulumiza ebyavudde ebibuuzo ebyatuulibwa omwaka oguwedde ku mutendera gwa siniya ey'okuna, era ng'abayizi bakoze bulungiko okukira ku mwaka 2019 newankubadde ng'abasinga bayitidde mu ddaala lya kuna. Abayizi 940 ku buli 10 bayise ebibuuzo, nga ku bayizi 333,592 abaatuula, abaana 1,815 bokabe babigudde, ng'emitwalo 339,688 bayitidde mu ddaala lisooka, 6,782 bayitidde mu ddaala lya kubiri, 8,112,828 bayitidde mu ddaala lya kusatu, so nga abaana 12,555 bayitidde mu ddaala lya kuna. Abayizi basinze kukola obi amasomo ga sayansi naddala essomo lya chemistry, so nga abalenzi bakoze bulungiko okukira ku bawala newankubadde nga be basinga obungi mu muwendo ogwatuula omwaka ogwo. Wabula abawala bakoze bulungi Olungereza okukira ku bayizi abalenzi, nga abayizi kumpi 5% tebasobodde kufuna obubonero bulungi mu masomo ga sayansi.
yunebwe gama antiavana ave wandi somu haka kuno. Baki endera koku muendo, wogira gira nyane kugwatu ula mkumi bili mkumi na muenda, nga baki endede na muendo guavane kumi nyambisa tumabili mbana. Yunebwe tekezi santi echisibu chino, chiafa kuchirwa decha COVID-19, echa gota nyebye njigiriza. Senkuru wa UNEB Daniel Dong agamye nti omuyizi Kawuka Joel okuva mu Uganda Matters na Mugongo ne Tino Esther Osega owa Trinity College na Bingo bebasinze mu bayizi abaliko obulemu songa mu bazibe nabaka Yudaya ne Asasira Matthew abayiganga secondary school bebasinze banabwe mu Uganda yonna. Ate mu batawulira Chedi Cole Timothy owa Mbali School of the Deaf ne Nyangoma Brenda wa Wachiso School of the Deaf bebasinze mu Uganda yonna. Agamye nti obutagoberera mateeka agawereddwa mu bibuuzo okukusula ebibu okukusula ebisomesebwa mu kibiina okuteefiirayo obuteefiirayo nnyo ku bisomesebwa ne ku bibuuziddwa mu kibuuzo okupapirira okwanukula ebibuuzo obutabana byetaagisa kukola bibuuzo byebimu ku bisinze okukosa abayizi era bibaviiriddeko bangi okugwa. In the sciences, the problems have also remained largely the same. The candidates are showing weaknesses in handling apparatus during the practical tests. They are also showing problems, exhibiting problems in making and recording observations, drawing conclusions from those observations, or writing experimental results in a table, making meaning out of those results. They have also shown poor mathematical skill, where they are required now to carry out computations arising from the figures that they have recorded in their tables. In chemistry, they are showing inability to write the correct symbols of elements, family of compounds and equations. Minister Mbezo w'ebyenjigiriza matendekero aga waguru w'ekitiibwa Dr. John Kirisostom Muyingo omwennyamivu olw'abayizi abatamalaako misomo songa gavumenti etaddewo amakubo mangi agabayambako okumaliriza naddala abawala. The increasing number of the girls registering for this and completing this level of education has seen even the past few years the number of girls is continuously increasing and I'm really very happy. Remember, I'm also worried and concerned first of all about reduction in the candidature, yet the population of the country is on the increase. I'm also very worried about the absentee, those who register but are not presenting themselves for the exam when time comes. That worries me and I'm really concerned. The other is the boy child, mama. From the results we have been receiving, you see, boys are having good reasons to be absent. We need to get back into the boardroom, scratch our heads, do some research so that these issues, even the performance are addressed. Ate minister w'ebyenjigiriza era mukomukulembeze w'eggwanga Janet Kata Museveni agamye nti omuggalo gwa COVID-19 gwakosezza nnyo ebyenjigiriza. Agamye nti mu kiseera ebigezo ebyatuulirwa amasomero ebitundu mukaaga ku buli kikumi tegaasobola na kuteekerateekera abayizi bibuuzo okubyateekateeka okutuula ebibuuzo ebyo era akyaviirako bangi obutafuna mukisa kutuula bibuuzo. Mukyala Museveni mwennyamivu olw'abasomesa abakyebulankanya ku mirimu gyabwe naddala abamasomo ga sayansi ekiviirako abayizi okugwa amasomo ago. Our science teachers roam around the village or sub-counties teaching private schools to gain more money without concentrating on the work that was given to them in these government schools. So is it any wonder that you hear that our children are not doing well in government schools? It is that unfair experience that we keep hearing about. Our teachers who earn more than private schools, but they go around teaching in private schools in addition to what they earn, they leave our children attended to. These are problems we have to hold hands together in government, in local governments, to ensure that inspection is done. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Dembe liyokubera netaka ng'omuwabi wa government David Bakista bakibinga abanyonyola. Akawairo 237 ettaka lyonna mu ggwanga Uganda lyaba nansi w'eggwanga Uganda era baine dembe lyobwebange okulikozesa nga bagoberera ennono n'obuwanga bwabwe kiyite customary mu food footi oba okubeera nalyo nga tewali kakwakulizo liyite freehold oba okubeera nalyo nga bagoberera mailo mu bitundu ebyo ebirimu mailo nga Buganda oba okulikozesa nga waliwo endagaano eziriko obukwakulizo liyite lease. Nga amasomero mu Uganda agakyafuna ebyavudde mu bibuuzo bya siniya eyokuna
katukutuse kagamu kumasumiru nga wega kuzebi buzo bino. Masumiru ga Ssaabasajja Kabaka okuli Lubiri High School, Buloba, wamune Lubiri High School, erisangibwa mu Lubiri Mmengo, geri sizankuli. Zai Machulate Nampija, head teacher wa Lubiri High School, wesomero lya Ssaabasajja erisangibwa wano mu Lubiri Mmengo. Mukama tumwebaza nnyo. Abayizi baffe, nkaaga mu musanvu bafunye first grade, abasigadde bonna bayitidde mu ddala lya kubiri. Twebaza abazadde, twebaza abasomesa, n'abantu bonna abatuyambye okutuuka ku buwanguzi buno obw'olwaleero. Nze William Kijambu, akulwa Lubiri High School, Buloba Campus, mwezi yasinze yafunye 11, twafunye first grade 5-9, ne second grade 8. Galo kongere njawulo okwebaza Ssaabasajja Kabaka yakera wesomero lya Lubiri High School e Buloba erisobozesa omwana kusoma obulungi kubanga embeera eriyo esobozesa bulungi omwana okusoma ate ndyasoma n'abitegeera bulungi. Mu masomero amalala agakoze obulungi kuliko mu Lusa Academy w'obulenzi mu Luweero bafunye first grade 7-1 ne second grade 7-6, Lakeside College Luzira mu Kampala bafunye first grade 8-7 ne second grade 5-6, Mount St. Henry's High School Mukono batuuza abayizi 2-8-7 ng'abayizi 15 bafunye first grade ate abayizi 10-18 ne bafuna second grade. Omuyizi yasinze mu somero lino Bukia Joshua atubulidde ekyamuviiriddeko kukola obulungi. Ngebikia Yosha, Mount St. Henry High School Mukono. Era nafunye 8 nebaza ekisomero okumpa chance eyo kubanga nakoze bulungi. Kyandetera okufuna 8 kale nafuma nnyo n'abasomesa wange nebaza nnyo kubanga banyamba nnyo. Twali tulina omukubagano nga tufuna discussion questions ne tukola discussion yaffe buli lunaku bw'otyo bwe twakola. Era byatuyamba nnyo kubanga ebimu ku ebyo bye byaggya mu pepa yaffe ne tubigiza bulungi. Amasomero ga Janani Schools e Bombo ne Kabalagala gafunye first grade 8, St. Andrews Kagwagombe High School Kawala gafunye first grade 7-7 ne second grade 2-1, Mumusa High School Mityana bafunye first grade 10-7 ne second grade 8-4, Seta High School e Mukono Mbalala batuza abayizi bibiri mbabiri nga ku bo 19-9 bayitidde mu ddala lisooka ate nga ku Seta High Elevo Campus batuuza abayizi 2-26 nga 19-9 bayitidde mu ddala lisooka ate 12-7 bayitidde mu ddala lya kubiri. Aiden College Ndeje mu district wa Kisoo bafunye first grade 30 ne second grade 30. Botolo Secondary School Kamengo mu Mpigi bafunye first grade 13 ne second grade 16. Mityana Modern Secondary School bafunye first grade 7-5 ne second grade 9-2. Light Secondary School, Light Secondary and Vocational School Bulenga mu district wa Kisoo bafunye first grade 28 ne second grade 5-4. Ate St. Peter's SS Bombo Kalule mu district ya Luweero bafunye first grade 6-6 ne second grade 10-19. Mike Chironde, tansi wa masomero ga Janani Schools, chetusoko kwebaliza Katonda, ntivuzo biko mieo, nene choku bili kwekulaba, ntiawana mafeba isi bulungi, okusinge miaka jona jetubadeo, chetuchewaliza Katonda, timumbela jetuasomeramu, yaliye nzibwe nyo, nene chasi ngedalo kutuyamba, emiti imbagano jatu kola bulungi nyo, tuwebaza CBS, BBS, baso wukubira nga, abana tuwaba kumide kanga baso ma. Ronald Mulondo, director wa St. Peter's Senior Secondary School, Bombo Kalule, abayizi bunnange tuwaba tuza, nebayita bulungi, nebatuwa first grade yeze nkaga mu mukaga twagala okwebaza Katonda nti abayizi bano batandika ne COVID ne bamaliza ne COVID era results ze batuwadde tujaziita results za COVID naye atenga za buwanguzi. Abaana baffe bano abagombe high school bwe baba tugalawo March 2-2 nga bamaze otugalawo twetwalekerawo okusoma tweyongereyo ne tusoma nga tukozesa online system abaana nga basomera waka naye nga abasomesa gye babeera essomero libaweereza data abaana ne basoma. Mpigi Mixed Secondary School Mpigi bafunye first grade 30 ne second grade 9, St. Noah Girls SS Zana first grade 9-2 ne second grade 4-6. Emirates College School Nkowe mu district wa Kisoo bafunye first grade 3-3 ne second grade 8-9. Greenlight Islamic SS Nasa na Kabumbi bafunye first grade 8-9 ne second grade 5-3.
Mitiana Standard SS Kagavu mu district ya Mitiana bafunye first grade ana mutano ne second grade ana mwemu. Kajansi Progressive Secondary School mu district ya Wakiso bafunye first grade 13 atenga Machindi Secondary School Salama Road mu Kampala bafunye first grade nkaga. Archbishop Kiwanuka SS Chitofu Masaka, Celesta Vocational Secondary School Masaka, Hopeful Future Secondary School Kayunga, Muyenga High School Kampala, Heroes Vocational SS Buyambarakai, Bolo Parents SS Ebulo Mubutambala, Genomwiza Asenza Funyobonilo Mwenda, Uganda Matters SS, Uganda Matters Bukalaji Secondary School Mudistrict Yegomba, St. Joseph Mary's Secondary School Mbilizi Ruengo, Sacred Heart Chitelede Secondary School Chotera, Naboba Koze Burunji Nyo. Abalala abakoze bulungi Numasa Secondary School Nyendo Masaka batuza abayizi 15 nga 9 kubo bafunye first grade ata 5 bafunye second grade. Uganda Matters High School Lubaga batuza abayizi 13 nga kubo 5 bayitidde mu ddala lisooka ata 5 bayitidde mu ddala lya kubiri. St. Jude Senior Secondary School e Masaka bafunye first grade 79 ne second grade 69 ate Atlas High School Gayaza Wakiso batuza abayizi 79 nga kubo 3 bayitidde mu ddala lisooka ata 3 mu ddala lya kubiri. MPG Light College ne St. Bruno Serunkuma SS Golimu District MPG nabo bakoze bulungi nnyo. St. James SS batuza abayizi 9 bafunye first grade 9 ne second grade 40. Kalisizo Progressive SS Echotera ne Echotera Town Council ne Echotera Town School Academy mu district Echotera nabo bakoze bulungi nnyo. Midland High School e Kawempe Tula mu Kampala bafunye first grade 9 ne second grade 5. Light College katika mu Wakiso bafunye first grade 79 ne second grade 52. Pride College bafunye first grade 125 ne second grade 122. St. Mary's High School Mukoko bafunye first grade 17 ne second grade 2. Ate na jana kumbi Yanga Christian School mu Kampala bafunye first grade ya 21 ne second grade ya 33. Continental Whiteland College e Busega wamune Light High School Seguku Wakiso wamune Kisozi Seed Secondary School e Gomba nabo bakoze bulungi nnyo. Blessed Sacrament SS Chimanya Masaka kubayizi 12 abatuula. Ku Blessed Sacrament SS Chimanya Masaka abayizi 12 bayitidde mu ddala erisooka era omukulu w'essomero eryo Muwonge Javira Alani agambye nti newankubadde batawanyizibwa nnyo omuggalo omukama bayambye. Tufunye first grade 12 tufunye abana abafunye 8 babiri ate tufunayo nafunye obonero 10 obonero 10 in 10. So tuli basanyufu nnyo olw'okuba nti tukoledde mu mbeera nga si nyangu eya local down gala ogulawo naye twebaza abasomesa baffe bakoze omulimu ogw'ettendo ogwo okulaba nti tusobodde okufuna ekyenjawulo ekitabangawo. Masaka site tujeti PG Mixed Secondary School mu district MPG bafunye first grade 13 ne second grade 9. Township Secondary School Mitiana Kabule Mitiana lifunye first grade 8 ne second grade 18 galiitibwa Township Secondary School mu kibuga Mitiana. Bodo Secondary School mu district ya Wakiso bafunye first grade 217 ne second grade 15 mwemu. Ate Mount St. Mary's High School eka Mengo mu district MPG bafunye first grade 15 ne second grade 9. Kalisizo Progressive SS Chotera bafunye first grade 14 ne second grade 37. Ate St. Victor SS Ekitasa Bukoma Nsimbi nabo bakoze bulungi nnyo. Cornerstone High School Makindye ne White Angels High School MPG ne Matete College School Esembabule nabo bayise bulungi nnyo. Midland Parents Academy Kawuto Kajansi eranga nabo bakoze bulungi nga kubayizi 14 abatuula bafunye 5 abayitidde mu ddala erisooka nga abalala bafunye bayitidde mu ddala eryokubiri. Kitende Secondary School mu district ya Wakiso bafunye first grade 18 ne second grade 69. Kakungulu Memorial School e Kibuli bafunye first grade 7 ne second grade 15. St. Francis College Buloba bafunye first grade 16 ne second grade 10. St. Cyprian High School Kyabakadde Mukono bafunye first grade 12
Seat Wisdom Kasawo bafunye first grade ya 5 musanvu, St. Francis Bogia High School Mukono bafunye first grade ya 8 mu. St. Bali ku Dembe Kisoga wamunirumusa High School ekatende mabuye mpiji nabo bakoze bulungi. Kisasi College School mu Kampala, Kibibi Model Secondary School ngene sangi babugoye mu Butambala bafunye first grade 15 ne second grade 12. Kajansi Progressive SS mu district wa Kiso bafunye first grade 12 ne second grade 88 ate Saint Mugaga SS Kiganda ye Kasanda efunye first grade 7 ne Saint Mary's High School luka ya mu district ye Kalungu bafunye first grade 17. Kisana Secondary School kyamulibwa bafunye first grade 10 ate Kyotera St. Stephen's High School bafunye first grade 12 bafunye first grade 12 ne Butawuka Magezi ntake Butawuka Butambala nabo bakoze bulungi. Isaac Newton High School ekinyerere Katera mu Masaka bafunye first grade 22 ne Masaka Exodus Vocational Secondary School yatuza abaana 18 era bonna bayise bulungi. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama gakutusibwako pichipichi TVS 125 eyajjo kugoba ko bwavu katino jeyune okuva mu Uvrage ebanda. Bana Uganda abadusi babiri abemisinde miwanvu Joshua Cheptegei ne Jacob Chiplimo bawangulide Uganda midali ebiri egisoze mu mpaka za Olympics ezibumbugira mu kibuga Tokyo kya Japan. Bane midali bajiwangu demo mpakazi no eza mita umutuaro nga Joshua Cheptegei akute chifo cha kubiri na wangu lomudali ugwa feza songa Jacob Chiplima akute chifo cha kusatu na wangu lomudali gwe chikomo. Emisinde jino juwangu dua monasu wa Ethiopia Selemene Barega na wangu la zabu nga jidu kidedachi kabili musamvu nobu sikonda anamu busatu nobu tikitiki obutono abili mbubili atenga Cheptegei ya jidu kidedachi kabili musamvu sikonda anamu satu nobu tundutundu nkaga mbusatu. Omudu somalala Steven Kisa yeta mazeko misinde jino wabula akozo mwini mwuneno kuwaba ne omudigido kuwaba dukide bano baduka musike okuvuganya mumpaka eza mita 15 mimizanyo jo Olympics ejibumbugire Japani. Bannaffe amawulire agesaawa eno kangamalirize mbufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi owookubiri atuuse mu lubiri lwe olw'enkoni mu ssaza Buddu mu kweteekerateekera amatikkira ge ag'emyaka 28 aganaaba olunaku lw'enkya. Kooti enkulu mu Kampala eyisizza ekiragiro eky'ekiseera ekiyimiriza omuntu yenna okuddamu okusaalimbira ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka erisangibwa ku kyalo Maganjo Beach Mbejja e Kawempe Jinja Mawuno. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni ataggulude ku muggalo oluvannyuma lw'omuwendo gw'abantu abazuulibwamu ekirwadde kya COVID-19 okukendeera. Nga mu muggalo guno Pulezidenti Yoweri Museveni akkiriza entambula ey'obwannannyini okuddamu okukwajja nga mmotoka mulina okubamu abantu basatu bokka nga ne ddereeva kwali ate entambula ey'olukale ekkiriziddwa okubaawo naye nga mulina okubamu ekitundu kimu kyakubiri ku balina okusabalira mu mmotoka ezo nga ne boodabooda zirina okutwala omuntu omu omu. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya UNEB kiremedde ebibuzo by'abayizi abawera 12,292 abaatula ebyasinya ey'okuna omwaka oguwedde. Bannaffe agesaawa eno bwegatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musaasizi Nsubuga sabiiti ennungi.